Yes, ku PROJOURN Media ate mwetu tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda era mwetu obutakuluisa kyaddaaki omulongo muganda w'omukulu Waiswa Alex Mufumbiro naye yavuddeyo olunaku olw'eggulo n'akakasa ab'ekibiina kya Nuupu abamu nga embeera gy'ayitamu bw'etali nnungi omulongo ono kigambibwa okuba nti naye abasajja bamutambulirako oluusi balowooza nti batambulira ku Waiswa Mufumbiro nga Mufumbiro bwe yavaayo emabegakaawo n'akakasa eggwanga nti waliwo abaagala okumumiza omusu n'agamba nti omukyala amuli emabega ayagala ate mwatu omumiza omusu yoyo omukyala Speaker Anita Among olw'ensonga nti asindika abatemu asindika abasajja bamutambulirako kino ate mwatu kyatuuse ne ku mulongo munne oyo mukulu gwe bafaanana ennyo nga bw'okiwulira kuba Waiswa Mufumbiro mulongo era mu mbeera eyo omukulu yavuddeyo n'akakasa n'agamba nti ekituufu kiri nti abantu batandise okuntambulirako waliwo zipremo ezintambulirako buli we mbandaga ekintu ekyandeetedde okwekengera n'entegera nti waliwo ekitali kituufu n'agamba kino akyegendereza okumala ebbanga naye bulijjo abadde takiwa attention ebifo mw'abeera agenda olaba preme eyo emubeerako nnyo emabega premier yo eya gure apotoke ye mutambulirako nnyo n'agamba nti ye nga ye owa struggle akimanyi bulungi ayino makinga sure nti ate atandika okwebeereramu kubanga akimanyi engeri gye bayigga muganda we n'engeri gye bagala omumizaamu omusu ye tebayinza kumutaliza kuba enfaanana yaabwe ate mwatu w'oba toludde nabo nnyo oyinza obutabaawula twatuuka ne ku mbaga ng'amazima matuufu tetumanyi mutuufu tetumanyi Waiswa Mufumbiro na muganda we so yeyo update jenkuletedde nenga mugwanga batono nnyo abali safe oba sinakindi temuli ali safe likinga commentinga era subscribinga.